kubanga tumulikumizaamu nti buli mwaka tuze tutambu. Rahmatullahi wa barakatu abalonji abali ku Salam TV ndabalo kutegeza nti olunaku olwaleero wano wonda bira tuli nsangi katereke ku ssomero lya Madina Islamic Senior Secondary School nga bayinayo amatikira g'abayizi abasanawe ag'omulundi ag'omwenda era nga woolaba nti ekiseera kino akaseera kano gwali ku Afro Mobile gwali ku mikutu gyaffe gyonna gyonna egya WhatsApp egya Facebook gyonna gyonna tuli nsangi katereke era nga mu kaseera kano omukolo gugenda maso ba graduates sawa yonna bagenda kuba bayita gowe kumire ku Salam TV ensonga zonna tugenda batuzi kutuusaako era nga abagenyi abakulu we bayingira banatera okubanga bayingira abamu batandise dda abamu batandise dda okufuna obutebe bwabwe ensonga zonna tugenda batuzi kutuusaako wano ku Salam TV the whole crew yonna yonna weeri ku matikira ag'omulundi ag'omwenda watali ku Salam TV simanyi kubanga abagenyi abayite batandise okutuusa mukasera katini nyonyonyo abayizi be batikira nabo bagenda kubanga bakola china nabo bagenda ku so gwatanna bakujja ku Madina Islamic Senior Secondary School simanyi tolinda kubanga sawa zino bekuba nti omukolo gutandise omukolo gwatandise dda tetusobola gamba nti tegunatandika omukolo gwatandise dda gwatwaba ku Salam TV mukasera katono nnyo mudakiika ntono nnyo abagole baffe ab'olunaku bagenda bakolaki bagenda kuba bajja tujja kuba tufunayo ku bazadde abazadde abatono basobole okubanga batufuna nga ne kalifa naye watusanyusamu mpola mpola nga wetulinda abagenyi baffe ab'olunaku olwaleero njagala okujjukiza gwe yakatwegattako katikati tuli ku Madina Islamic Senior Secondary School era nga tuli ku matikira agasana agundi ogw'omwenda gwali mu bitundu bye Nakirebe ali mu bitundu bye Kyengera ali mu bitundu bye Kinaawa osobole okubanga ojjano ku Madina nga omanyi Madina bwetegeka tewali mulala ategeka webali bamaama webali batata webali mukisera kano abayizi abakulu abagole ab'olunaku nabo bagenda kubanga bayingira era kye kino ekidaala kyabwe bagenda oyingirira laba ku Salam TV nga nettaali nalyo welikolaki welisindogoma mukasera kano gwe ali ku abaomulindwa baganyi bamulindwa abaana baffe bakitaffe bonna bonna besuzaba ali ku Salam mulindwa sawa mulindwa atwaba ku Salam abo bebaffe be bayizi ab'omulundi ogw'omwenda ogw'amatikira ku Madina Islamic Senior Secondary School nga woobalaba banekaanekanye mu byambalo byabwe mu abalenzi mu makanza ameeru ate bannyinaffe mu shalia ne hijab
Amina. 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 Mwena mwena amina. Amina. Tiabagole mweba lukusuma. Abanga wazade. Tiabazade mweba lukusaba. Abanga. Abazade mweba lukusaba. Abanga baizi. Tiabaizi mulage sitamina. Ndaba izi bamaseka mukole sitamina. Ulira ulira wama bakulu mulage sitamina. Ulira ulira amina. Amina muba obugalo. Ulira ulira bange muba wenduru sumani. Ulira bange mwebale nyo. Amina. Mangenda Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim Maula maula shawkal Muhammad Allahumma bihadaka Abuna uzuma bitahasha Eh ala samai sama Muhammad jebulo kalala dagada Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallam Allahumma salli ala Kali, ini kusalam. Oh, abu. Ate tuina ye kitundu ekyokubiri njagala okutegeeza gwe ali ku Salam TV oyinza okuba wakatwega okirize tweyanza batuuse era akadege kano kenyi okisegeera butegeeza abazadde buli muzadde ali wano musanyufu olw'omwana we abakoze ki wakati gwe wabatikidde mu kaseera kino waliwo n'abayizi abalala nabo abagenda okubanga beegattako gwe ali ku Afro Mobile osobola okubanga otufuna buterevu ku mikutu gyaffe gyonna egya Salam wamu gwali mu bitundu ebiriranye ensangi osobola okwewuubawuuba mpola mpola n'oba ng'okola ki n'oba ng'owe abayizi ate gurupu ey'okubiri gwali ku Salam TV
يا رسول الله يا سندي انت مكسودي وموت مدي ربي اني قد مددت منك ارجو فايض المدد يا رسول الله يا سندي انت مكسودي وموت مدي كفر يا سندي ومقوت اجفا يا رسول الله يا سندي انت مكسودي وموت مدي ربي اني قد مددت ابي منك ارجو فايض المدد يا رسول الله يا سنة انت مقصودي ومعتمدي باسطك ولي امل فيك لكن ليس لي امل يا رسول الله يا سنة انت مقصودي ومعتمدي Chasanyu olwale ronga tuli mukujaguza amatikira go mwako go mwenda mundu osesa hadha al mahad al maimun nawaddu an nurahiba bi dhuyufina al kiram sa'adat al akh عبد الحميد ابن معروف التركستاني من مكة أهلا وسهلا ومرحبا كما نرحب بمدير العام الشيخ عبد النور بصورة مؤسس هذا المعهد الميمون فجزاك الله خير الجزاء يا عبد النور bazadde baffe mwena ab'ebitiibwa abali ku mukolo guno ogw'ebyafaayo ogw'abaana baffe betwagalira ddala okulaba nga abali mu kusanyu ate bennongere okubeera nga bagenda n'emisomo maaso kubanga emitiibwa ebikomerero gaabwe njagala okwaniriza abavudde ku sumaya Girls, Omuli Sheikh Abdul Shakur, Sheikh Sekani Sufyan, Irabos Kusmaya Galt, Sheikh Sharif Mvule, Theology Teacher. Abazadde mwe n'abakyala n'abaami, tubaniriza nnyo ku matikira gano ag'abayizi baffe abaamaliriza emisomo. abaakwata ekifo ekyokubiri mu ggwanga lyonna olwaleero be tutikkira twakuza abayizi 71 era nga mu uganda yonna twakwata ekifo kyakubiri ku leve ya sanawi ate era ne ku leve ya idadi twakwata ekifo kyakubiri ekyo kyonna kitwongera okwongera okutwesiga gye muli nti ebikolebwa wano ku mahad
tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abiteekemu omukisa ukirize mukiseera kino kyennyini yanirize n'okusanyukira abakulira amasomero ga primaries mwenna mukiseera kino kyennyini nga tulindira omugenyi omukulu Saadatu Safir Addoktor Rashid Yahya Simudu Safiru Jumuhuriyatu Ogalla fi Sudani Mukaseera omugenyi waffe omukulu ayingira era nga agenze okwanirizibwa principal awamu n'omugenyi waffe omutongole okuva e Makka الشيخ عبد الحميد التركستاني فأهلا وسهلا يا شيخنا مجسيرا كنو تنيني إنغا بنين لهم مغني وانا مروكو كليلا بإذن الله مفني آياتي من القرآن الكريم إزيجا فنطو تبينكزا وكلابا مكروغا فقنوغ وطنبرا بلونج njagala kwaniriza bamasheeka abali wano bavudde masomero ag'enjawulo amasomero gaffe gakasangwawo omuli Bilali Kakiri Bilali Bwayise abavudde Naggalama masomero gaffe gakasangwawo agaleze umene y'obusiraamu getuze nga twenyumirizaamu omuvudde bamasheeka ab'enjawulo saba Allah ateeke ettaala eyakaayaka mu masomero gaffe ag'obusiraamu omuli Bilali Kakiri Bilali Bwayise Mahad al Islami Jinja Muziga Islamic Naggalama Islamic Madina Islamic Nehamdani Islamic Nansana Islamic Nama Somera Malala Agen Yawuro Saba Allah Teko Muksa Mukirizeto Anirizo Mugenyo Mukuru Atu Se Mukisera Chinoche Nyini كريزي نرحب بضيف الشرف السفير الدكتور راشد يحيى سمودو والمرافقون له كما نرحب بضيفنا الكريم المدير السابق للمحكمة الشرعية في مجلس الأعلى الإسلامي الشيخ رجب كوزا كنا باباكا توكا ومولي مكاد وفي والدنا أتوليز البنج الديني ومولا مزوغ السلام ومتيكا الشرعية yali akulira amateeka ago asheikh Rajabu Kakoza ng'era bwe twaniriza omugenyi omukulu eyakatuuka omugenyi waffe ow'enkizo Safir Ambasada Dr. Yahya Semuddu tubaniriza nnyo bakama baffe mwenna abaakatuuka biinza emmotoka ezo ziveewo ka mudiri wa tiini konkolera ekyo nzizeewo ekiddako
Sebo mgenyi wa famukuru Asafiri Dr. Rashid Yahya Semudu Ambassador Kijumuhuri ya Tusudani Ere yaliko Ambassador Mwaka wa Saudi Arabia Yakulira kama wanga Afrika Omunana Iranga ya kuataganya okuwabula President wa Uganda kubanagaga mu mawanga gaba walabu olwalero ye mugenyi waffe omukulu bwe tulina ku matikira gano agekitiibwa twaniriza waliduna ashekh na almubajjal ashekh rajab husaini kakoza المدير السابق للمحكمة الشرعية في المجلس الأعلى الإسلامي كما نرحب بضيوفنا الكرام الأمهات والآباء وكني زي متسيرة تنوش نيني لما زوك واني زباقيني بفي أبي بتيبوا تفني اجتبت يا الله سبحانه وتعالى يطلوه الطالب محمد شاغبا برواية الدوري عن الكسائي فليتفضل مشكورا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما ويرجو رحمة ربه قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب قل إني أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم الذين خسروا وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل
ذلك يخوف الله به عباده يا عباد فاتقون والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إبنا القرآن يتولد ده سمد ميز وفه محمد شعبا برواية الدوري عن الكسائي يزمك رواية انزيتو من سمع القرآن يتكيوا ميزو يواتبنا كأكونا كسيد يلزوم إلا بيوامك بيزي أباما زي مسموك متين لدى بيدي مقوانغا لنو يوغاندا كوكو يانزي زنيو سواء الله سبحانه وتعالى أغسي أبزدبو القرآن يتسيب سعادة السفير دولة الشرف يحيى السمود أهلا وسهلا ومرحبا إزيك سينا كنوك زيوان ميزي بابفي أباني ليزا وكما وفي كريسكو awamuno mgeni mukuru ne abana shidi
distance of Kula Mkadewafe. Mkadewafe Sheikh Ismaila, Lukebeba Munata wa Ijo Mtumisa, kwa director wa Madina, Sanso Kulaba, Tweyanza Tweyanzege. Mkadewafe Sheikh Abdullah Fawil, Balgeya, Sanso Kulaba, Fawil Islamic Center. Mukirize Mkadekano, Tuanirize Mkadewafe Sheikh Ishaka Mutengu, President General Africa Muslim Community, Bukoto Mnetete, Omuronde, Sancho Kula Mkadu wa Festival, Avanti Bakumanyi, Kinzo Bawu Vide Kusivu. Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa sallam, ambasada, for your President General Africa Muslim Community, Omuronde, Omuja, Owejika, Sanja Chosivu. Kinza Mkadu wa Fe, Tuandilize Mkadu wa Fe Sheikh, Jalaldin Ahmad Asuzi, Msumisa wange, msumisa wa dini, Kusimba Islamic Primary School, Director wa Ansari na Mirende Road. Sikiriza, makamba wange tuanize mkado wafe Alhaji Abdallah, Tuwanuka Mlima Mayuni, Tata, Baba, Sansokula, Basibu. Mkaka sawotu de, mkado wafe Imam Hassan Serugogo, Imam Okuba Kuchitebe Mituepe, Tabulao, Sansokula, Basibu, Tata. Kaka sawotu de mkadu wafe Tata Muhammad okuveseta awe njini matifo eke njini waba hatu de. Mkirize tuanirize bahidi mastaba masomero gona aga primary neseke ndwe na bakulembeze beririna bebienja uro sanse okubalaba. Akade kano mkirize mkirize mkadu wafe Sheikh Didi Sansereko Jaja Madina Aje Sebo Jaja Madina Rukusaba Tata, Oje Otuse Obubakabo, Eri Hamara Eno, Insha Allahu Ta'ala. Khalifa Sula. Marhaba Jaja Madina, Marhaba. Marhaba Ya Marhaba. Marhaba Jaduna Madina, Marhaba. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا اهلا وسهلا مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا ممكو بكراو مرحبا مولا مرحبا انت شمس فينا مرحبا مرحبا انت بدر فينا مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا يا جل حسين Tuyanza tuyanzeje mkadu wafe Jaja Madina Mbabwa tuka okutuso wakabwe Njaku saba Elasa je Ne wangu batika alajide Buli msere kwenye nao Buli ya ama inti agenda Toko gira itatao Akwe taga Asanyo muntu omu Shekhe Abdunuru Busurwa Director kuku asanyye Na hii angami na hii dimasa mkama wanga kweta aga Mujie bansere kumwena mkakase Ira mwe Leo mga kabonero akalaganti ayogira Itata mwe Bulisere kwe jaja mwe Mwalo voli mlezi Bulisere kwe wena Mwalo voli mlezi
Dawa, ngatuwe tuondela, nzenaba na bandi. Uruwabia nebe tukoze, evita basanyusiza. Nisaba Allah kilizo kwe tuonda kwa fte. Nisaba Allah akilize, namo mutusenyu. Allahumma, ya Rabbi. بسم الله الرحمن الرحيم آمين الحمد لله رب العالمين آمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا آمين وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا آمين فاجعل أمورنا كلها سهلة آمين اللهم سهل لنا ما نريد آمين ونجنا مما نخاف آمين برحمتك يا أرحم الراحمين آمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة آمين وفي الآخرة حسنة آمين وقنا عذاب النار آمين واغفر لنا والوالدين آمين وارحمهم كما ربونا صغارا آمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين آمين آمين شيخ وهاب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم سوى مجين يوم كورو Omgeni wa Pomukuru, Oisi Wenyo, Ambassador, Asher Yahya Temudu, Ukade Wafe, Director wa Sharia, Asher Yahya abatuzaala olw'omusingi gwe baatusimira oguvuddemu ebibala bino byenna bye mulaba ebitutuuzizza wano Allah abasi
Eno ye Salam TV. Greetings, Uganda. My name is Mbatude Charity and I am the Managing Director for Pink House Spices Limited. We manufacture 100% organic powdered ginger from Uganda. Our ginger comes in 200 grams, 100 grams and 50 grams. Do you need to add a little zing to your food? Spice it up a little more. Use Pink House Spices powdered ginger and it will do the trick. For all curries, beef, stews, chicken, beans, use Pink House Spices powdered ginger, 100% organic. For all teas, dawas, milk tea, African tea, use Pink House Spices powdered ginger. We are located in all supermarkets in Uganda and we can make direct deliveries as well. For direct deliveries, call the numbers on your screen or I can read them out to you, 077-82-20-23-2. Pink House Spices powdered ginger from earth to you. Baby, apa biba kutaba police? Tu ino bila monsonga zina. Apa biba kutaba police? This is Mitoma. And well there. Scored against the club which he won the title more than a decade ago. And it's 100 goals. Linyise dala ofuke BFF wa mfanfe wa Premier League. Awo no, onyimirwe mipira jona kumitwano muenda zoka. Go TV Uganda. Love it. Tata Jona, Randy Road yera wuna tukede ya konkona. Oka kasa. Hey. Sawo kubera mu duka duka waki te tugenda mu Infotrust Property Consultancy ne tutandika mpola mpola Infotrust Property Consultancy bali ne taka kungudo zona ne bibuga byonna eranga poloti zaabwe zitandikira ku milioni 3 n'ekitundu ezitali za chapa songa teze echapa zitandikira ku milioni 12 era bakiriza ne ngola eya kibanja mpola Infotrust basangibwa kamocha kila lodi poloti kinana musanvu nga wakava ku Ruby Petrol Station esimo noti musanvu noti mwenda chenda monana 19 asatu musanvu oba 0 musanvu musanvu Asatu mobili, abili musatu, noti tano. Info Trust for the humble beginners. Would you know where to find your children if they got lost in a supermarket? Do not think so hard. The answer is simple. Like adults, they too are in love with the delicately and expertly prepared freshness of the ever so tasty Sam's Crisps. Sam's Crisps come in tangy lemon, fruit chutney, salt and vinegar, chili, tasty tomato, and more. All available in your nearest shop or supermarket. Sam's, taste the difference.
Salamu egabude. Oli muna bizinesi. Oli nechitongole chuo buwelezo wenja ulo. Ngaweta agachimanyike mubulimaka. Mugwanga liona. Salamu TV. Ekulete dente kateka ya Salamu egabude. Gunugwe mkisa guofu nyebi otunda nebi okola. Bila angivoku TV ya fenganzi. Wamune mikutu ya femi gata bantu jona. Uwekate kubukade nubu kade wabalabi bafe. Okweto urula Uganda yona. Eda bizinesi yoye yongiro kumanyika. Ngabonyu miru emuende jisari duwako. Osobolo kuganyulu okwa na madala mkulanga ku. Tosubomu kisa sema kisa guno kukuwele duwa. Okumanye bisinga wo tukubile korelo. Kuziru msambu ziremu. Atanu mwenya msambu mkaga. Ziru mwenda. Oba ziru msambu mnana satu. Abili msambu. Abili mwemu. Asatu mwenya. Salamu igabude. Kusalamu TV. Olutimbiru ulu emirembe. Ye headmaster w'essomero lino nga bali wamu ne Sheikh Musa Idrisa Mviri abo nga be basimba emabega w'abanene abo era abo emabega waabwe nga wasimbwayo abantu abata ababaddako Sheikh Abdul Wahab Senyomo ne Saddam Kiwalabye Hamidu. Saddam Kiwalabye Hamidu oye mugalanda wafe Monsereko family era yakulira era yasiye iyo. Oyo nga yakulira yagiro yagiro. Saddam Kiwalabye ye mugalanda wa Monsereko family eranga ye ye director w'ebyenjigiriza owa o level abo nga baddirirwa bajirirwa Joeria Joe Kauma oyo yali Yewe kalimu Kauma, yali agali wa Kauma, ne kati, oye yafuka wange wa Nsereko family, sechari wa Kauma. Jowe, sikulaba wanu, walimu, yebasa, ya kulire ya sente, mumadina, Islamic. Oyo, ngadirirwa, Adija, Nachibule, Adija Nachibule oyo nga ye mugalanda mu Nsereko family mu bawala oyo nga ya accountant ya wabala sente za madina yonna abantu abo mbebaza nnyo olwa mulimu gwe bakoze olwaleero madina gemula wano olwaleero kutiyimiridde awo kwekutte ku mitwe gyabo saba mbasiima era nsaba Allah abasiime abo nga bavuddewo njagala okwongera okubategeeza okwebaza ennyo Taibu Tukamate Magato era naye nga tali wano mutuuze wa Japan Hussein Jangu otiikize Taibu Tukamate awamu ne Master Alhaji Suleiman Magala nawe jangu kuwano ababiri abo bebali bamagezi mu Nsereko family ate era bebagagga ba Nsereko family kubanga Magala Suleiman Master simanyi oba ali mu fumbiro kuba yafumbye emmere gye mulya yeyasooka okuba omugagga mu baana bange
era twatambula naye mu bingi ne taibu naye mwebaza bwentyo nebaza nnyo abamasomero mwenna abakoze amasomero nebaza Sheikh Ismail Sebuliba nanyini Nehan Spire Academy Sheikh Ismail Sebuliba oyo nga abawubire abawutoje kusalamu oyo nga wa Nehan Secondary School nebaza nnyo Engineer Muhammad Nsereko Sheikh oyo nga wa Ittihad Nursery and Primary School simulabawo ndowooza emirimu gy'obwa Engineer gimuganye okutuuka wano ate era ng'oyo ye Engineer wa Nsereko Family nebaza nnyo owa Madina Junior Alhaj Ishaka Alhaj Ishaka Mbaliwa Headmaster wa Madina naye ate nga ye Director wa Madina Junior nsaba naye aveeyo abawubire ku mikono sirabe bwe bawuubiraku njagala okusiima ennyo Sheikh Idris oyo nga ye Director wa Keen Islamic Junior School essomero eryakasewandika mu masomero gaffe aga Nsereko Family era njagala okumwebaza mu ngeri y'emu ng'ate ye Director wa Rema ekampuni etwala bawala e Saudi ne Nia Travel njagala Chekati Mukaiye nawe vayo nga gwe headmistress Mukaiye Nakaiwa Jis oye headmistress wa Kini tetuba basosoze okubeera nga emirimu egisinga obungi tugyekolera naye njagala obubagamba nti n'olwekyo nammwe mugezeeko muwerere abaana mu nyumba yammwe buli kimu mujja kuba nga mukyekolera nebaza nnyo Rashida nawe vayo oyo nga ye Secretary General wa Rama kampani etwala abawala ebweru yeye abawuubira ku mukono nebaza nnyo abaana baffe Jajja Hafswa oyo nga ye Jajja Hafswa Nasimbwa ye Jajja wa famire yakulira abawala bonna era nga yabulamu erinnya lya mama wange nebaza bawuubireku gendo wali nebaza nnyo Dr. Nuri Ati Namboze Dr. Namboze oyo nga ye Dr. wa famire oyo yakulira ebyabaana mu Kampala Hospital era yakulira ebyo abalwala bonna mu Nsereko Family nebaza nnyo abaana baffe mwonna Nalongo Amina Haji Ahmad Amale Kauma Hakimu Sheikh Mabirizi Muniru bulire njogerako ng'owaniko omukono ng'otola salaamu olw'obwangu bwe tuliko nebaza nnyo Nakamatenda Siba nebaza nnyo Nakakawa nebaza nnyo Nsereko Buzairo nebaza nnyo Namutende Hudu mwebale nnyo mwebalire ddala satifikeeti zammwe weziri era buli omu agenda kwasibwa satifikeeti olw'obudde Sheikh Abusuba ajja zibawa satifikeeti ezo nga nzibawadde olw'okubasiima n'okubakakasa mwenna abaliwo nti obuvunaanyibwa bw'abaana bange bano ba Nsereko bwe balina kufa abazadde babutuukiriza era tetulina kye tubabanja mu ngeri y'emu y'ensonga lwaki mbawadde statistics nga Ibrahim Family ebayita wonna ku road blocker aweetaaga obuvunaanyibwa bw'obuzadde okukakasa nti tewali kye tubabanja babutuukiriza era baddembe okutambula nga bwe baagala mu nsi muno nga baliko Allah nsaba Allah n'akadde akasigaddeyo tetukyasigazza musigale nga mukolanga olubadde baraka llah fikum wa jazakum llahu khair assalamu alaikum warahmatullah allahu akbar feya nziza nnyo Jajja Madina olwa mesege eyo njagala mukkirize twanirize mu kiseera kino kyennyini Sheikh Muhammad Kabuye disitulikiti Kadhi Mureeta Mpigi
Jack Sakaria, Chiwalianga, Head of Hijia Federation. Awamani Dokumite Uo, Sheikh Pawiru, Darigea, Jagenda, Okuva wali Chungera, Kupawiru, Kurani, Memorization Center. Mukirize twebaze isomero lyaffe erya Emirates erimu kulita betafaali ddene mu ummeno Emirates College Nkowe tubaniriza nnyo ku mukolo guno ogw'ekitiibwa Sheikh Imran Sali Regional Affairs tuba tubaniriza nnyo kuva ku Uganda Muslim Supreme Council Mukirize tuwuliriza abayizi bano bali n'obubaka obw'enjawulo gye muli eri abazadde twongera okubaaniriza bonna abagenyi baffe abali ku mukutu guno ekirala tulina omuzadde waffe avudde Masaka saagala gamba nti yabuze ku mwana naye waali tateredde bulungi omwana wa myaka esatu Kasimu Mutazindwa amulina engeri gye ndi omuzadde mundeetere wano Kasimu Mutazindwa ava mulenzi alina omwana oyo myaka egy'esatu amundeetere wano njagala kukubiriza abazadde abazze n'abaana please take more care ku baana bammwe mukolo gwe tuliko naffe abamu be twayise tetumanyi muwendo we gwekana kuuma omwana wo gwe wazze naye okuume n'ebbaawo okulaba nga watudde omulengera okugyako ng'agenda ku swala mukimanyi bulungi nti abasajja ebiseera ebisinga tubanga baana bato so mututeekeko amaaso ag'enjawulo tusobole okutulengera nga naffe wetubalengera katuwulirize abayizi Islamic Secondary School for Sandy Katake Mahadi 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 Madina Islamic Secondary School for Sandy Katake Tahi don't know knowledge with hard work we achieve Special day in Medina, freedom and all joy and fun. Moments of happiness remembered by all we walk and are restless to make it last best day. Alhamdulillah, it is a happy day. Alhamdulillah, it is a special day. Let's join us, celebrate this happy day. Oh, alhamdulillah, enjoy this special day. The blood one boys and girls make the day. Becoming shakes and shakes, that's on this happy day. A man with knowledge to spread his love. Oh, alhamdulillah, congratulations everyone. Abagenyi baffe ab'ebitiibwa tusanyuse okubalaba bamaama bataata abagenyi okuva mu nsonda ez'enjawulo bayizi bannaffe okuva mu masomero amalala tusanyuse okubalaba bannange mutukkirize tweyanje bazadde baffe olw'okutulondera Madina Islamic tusoma era tuyiga anti abatikkirwa mubalaba mazima kitulonge kyakwebaza mu bazadde baffe okuggyako okubasabira ewa Allah abasasulemu ebirungi ku duniya ne ku akhira amin We appreciate parents and our teachers for the efforts put and hard work so we've done. Spending lots of sleeplessness for our future. Blessings be upon you ever, forever. Bless your way. يا أهلا وسهلا بالضيوف الكرام أنتم فخر وكنز لنا نسعد بمشاركتكم معنا في هذا الحفل الكريم
اهلا وسهلا ثم اهلا وسهلا بقدومكم شرف لنا ولمعهدنا الكريم Let's join us and celebrate this happy day. Oh, alhamdulillah, enjoy this special day. Oh, alhamdulillah, enjoy this special day. Let's hear the love, praise for afternoon. So everything done, the sun always shines. Oh, dear beloved. Thank you for everything done. Putting our past, that's why we never be last. Blessings be upon you forever. Bless your way. Blessings be upon you forever. Bless your way. Alhamdulillah, it is a happy day. Alhamdulillah, it is a special day. Barakallahu fikum, tweyanza tweyanza eje. Abana mbakubile koko mungalo. Echitufu, eripa wa mayasase ya badi ya Arabu. Nemba saba abana wa mbakubu nuliri. Enebade ya Luzungu, iranzi na mbata jezanti. Abana wa mmeseji, bajirina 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 muruganda. Atanareta jangu, omukisa, gugugwako. Ebe nabiru njibili kumadina, wanesa. Kwanjuli mutabaniwo era muganda wa Sheikh Fahad Fuad Katega principal wa Nagarama Islamic Institute sanzo kulaba kade wafe kiriza kade wafe kwanjuli de Sheikh Zakaria Chewajanga man wa Uganda Dungu Haji Azayaj ya kikira Sheikh Busuranga Mulamu ya Ija Kwa hivyo Deputy Head Teacher, Trinity College Nabingo, you most welcome. Director Kasau Islamic Haji Gajaya Sanse Okulaban Mukamate Voice of Africa Sanse Okubalaba Akatekano Tufune Quran Quran Yeno
seka isha mudetero mwana obu wala alavika ya kulira vana wala msumero lino kadija nanda jia tuusi kubachala mwana mtuwa renga kuru kukula mtuwa mwana wala mtuwa ka mulize mchala mwana mwe wensha mwana obu wala wetandu kwa wana kuhira bala mchili ya wani eto mwako kujia bihidu nila jakutula mchidala chino za kutu kwa bihidu nila habana bobu wala mwenabali kumukoro guno mutuwale kujambo cho kusome dini la chikuru dini abazade kujiteke mbana baka bobu wala mwana buo zade kuzano mga ya kubanga kumanyi mwana kwa kuga saku dunia kwa akira habana bo namba somese dini atemba ise mu Madina Islamic SS isanje katereke kwa tafadhali mashkuran assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل من ربكم بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى صحف إبراهيم وموسى وهذا سلام
Barakallahu fiik kitoyanza Hadija Nanda. Obuzito bwa Qur'ani naye nga mukyala mulungi nnyo n'emidala. Mukkiriza akadde kano. Nyamirize mukama wange Alhaji Ishaka Mbalibwa Nsaalongo Edipika Kosto ajatuuse obubaka bw'essomero ku mukolo guno. Nyongera okwebaza Hadija olwa Qur'ani ennungi. Ngera bwe nyongera okwebaza ba Headmaster b'amasomero amalala gonna tetuli mu kisinde kyekimu, Buziga Islamiki, Birali Bwayise, Birali Kakiri, Naggalama, Emirates College n'amasomero amalala gonna. Nkakasa mwenna we muli tweyanza tweyanze ge. Eri tija kiriza ate direkta wa Ihram wa Abitogo ateera nga nkakasa nti bamu ku bayizi bo abasomera bano bajje baku asalinge in ekituufu gw'ogenda okwogera naye mukkirize omukulu alina ebbanga ly'amaze ng'aweereza mubuweereza abaana be kabamu asalingemu ku mukolo guno. Bamashayikhe bwenna abagenyi abakulu ab'ebitiibwa abali wano Directa Madina Islamic Secondary School HM abazadde bakumi n'abalungi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Dakiika ntono nnyo twenga ba obbies and oggies aba Madina Islamic Secondary School tutwala omukisa guno okusiima bakama baffe, bakulembeze baffe, abasomesa baffe, ab'essomero lino saba Allah subhanahu wataala abatukuumire era ebigendererwa byammwe mubeere nga mubituukako era mubirabeko. Allahumma amin. Tubeebaza okutukuza, okutusomesa n'essomero lyaffe okulaba nti mukyali kuumye paka essaawa ya leero. Tubeebaliza ddala era we twogerera waliwo ba obbies abawererako ddala nga bakola mu Madina Islamic Secondary School wamu ne mu Madina Junior. Tubeebaza omulimu ogwo mu ngeri ey'enjawulo okugezaako okulaga okusiima ba obbies ne ba obbies aba Madina Islamic Secondary School. Basazeewo bawe mukama waffe HM ekirabo olw'obuweereza obulungi bwakoze ebbanga lyonna nga bayita mu kitongole kya Ihram Tours and Travel Hijj and Umrah Services. Basazeewo ba awaadinge Alhaj Mbalibwa Ishaq Umrah ya December omwaka guno. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nga kabonero akalaga nti ssebo mukadde waffe tusiimye embeera yonna na buli kimu kyonna kyogezezzaako okubeera ng'okola biidhni rahman saba Allah akutukuumire era akutuwangalije mu mbeera eyo abubaka obusembese omukama waffe Alhaji Mbalibwa. Ba obbies basaba Alhaji, ba obbies bakusaba so mukama waffe kiza bakukwase pateji eno mu butongole era ba obbies bakusabye ssebo kkiriza engeri gy'obasomesezzaamu n'engeri gy'obakutumu tandise okuzaala. Basaba olindiikirireko obeerewo Ibni Rahman inshaallah. Obubaka obusembayo ba obbies basiimye ne baawaadinga omuyizi asinze mu sanawi era ekirabo kya Rashadi yakirwa ekirabo kya omuyizi asinze mu sanawi nakyo bwe banaaba amaze omutulaga tujja kubeera nga tukituusa Ibni Rahman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد تيانزا تيانزا جي بأبي نبا أبيز بامدينة ولوم لمو مرونجي نوكسي ممكما وفي أتي تبكا كسانتي هجا نوم مرا بروغرام ويري محران أتي نمونية
December program weri tukirize mujye mutware mugende emulambule enyumba ya Allah. Mukama fe director Medina Islamic Junior School atenga mukama fe teacher Medina Islamic Secondary School tumulimu fe watuwa tukogera kutu kuita emperor kubanga Medina yafuka empire ekituufu Allah kusasi dolisa rongo abacharo inabana kiriza bobo gendo kogera butongole tuite baka babange bombiriri Madam Deputy Academics Hajati Dr. Zahara Mulungi ne Hajati Farda Busurwa muje mubere emabega wa mukama wa mwe mukama wafe asobola kuba obugumu ngatuso obaka buno bannange Madina abo beba deputy asoka ye deputy wa black a deputy academics Hajati Zahara Busurwa yamba de black owa bulu ayamba de bulu ye deputy administration Hajati Farda na mare kwanso kubalaba kibendera ah Madina guru guru mutulinde kitako insha Allah tuli runo insha Allah kama ngikiriza otulese obubakabo insha Allah Rabbi Shrahli Sadri Wa Yassir Li Amri Wa Ahlul Uqdatan Min Lisani Yafqahu Qawli. All protocol observed. Assalamu Alaikum Wa Rahmatullahi Wa Barakatuh. Gratitude is the memory of the heart, and not only is it the greatest of virtues, but also the parent of others. And who is more deserving of gratitude, of my gratitude, than Allah? Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Though words may seem too little to express our sincere gratitude to our Creator, and the designer of all destinies, we say Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allow me to write on the already established protocol to thank Allah for blessing us with this day. I also want to thank our guest of honor, Dr. Rashid Semudu. I want to thank our dear parents. I want to congratulate the graduates, and I would like to thank our guests as well. Feel at home. Medina Islamic is your home, so you are all welcome. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wa salam alaikum. Bakadi wafe, Doctor, Bakadi wafe, Mugenyo Mukuru, a doctor, Yahya, the great, a doctor, Yahya, Rashid, Semudu, a hero, Kwagala Nyongo Muntu, Saba Allah, Kwakumi, Olivia Fayo, Wafo mkuru abasomesa abali wani wabuli sheikh abamusomesa bahaj bahajat abataka gokusharo kino sobola kubera bila abazadde baffe abalungi ennyo nyini ddala abayizi baffe abetenga ngenda kukozesa ennimi ssatu olusooka Luganda bwe nnaaba njogera n'abayizi lujja kuba Luzungu
Ya kumaliriza na ruwara. Mukirize. Kulira mu abagamba. Mukirize mukadde kano. Nebaze Allah sobotsizo okuba tukunganije wano. Safira n'emirembe ku deri nabi waffe Muhammad. Eyalwanirira kino kye tulimu. Bagenyi baffe, omugenyi omukulu, nzikiriza nkutegeeze mu butongole nti essomero lino nga bwe baalyogeddeko liina board of directors ekulemberwa mukadde waffe Shabdunur Busuulwa, Haji Sevume Faruk ne Sheinviri Musa. Mukadde wange luyina board of governors ng'ekulemberwa Alhaji Kazibwe Yasin. Haji Kazibwe Yasin ddako waggulu, abakulu bakulabe, tumukubireko mu ngala abasobola, atukutte bulungi ne ttiimu ye omuli Haji Suleiman Sejengo, omuli mukadde waffe era ku lukiiko olwo muwi w'amagezi Dr. Semuddu, omuli Haji Kimba, omuli Hajjati Zainab Nagguja, Hajjati Zainab otera okutuula ewala naye oba oluwa, Hajjati Mukwano ddako waggulu bakulabe, nkwagala nnyo ng'omuntu, weebale tubeereramu. Omukyala oyo ennyumba ye yeeyo kwova ojje ku ssomero, twamugamba gw'oba osooka ojje otuddeko wano, ennyumba eyo ennene, Hajjati oyo y'ekikomero ekinene efaanana eyange. Ajja tukwebaza nnyo. Olukiiko olwo luliko abantu bangi mukadde waffe Dokita Bomani, ne kuddako olukiiko olwa management olukulembera mukadde waffe Abdunur Busuulwa, ne tuddako olukiiko olwa administration lwe nkulembera nze Kabwejumbira kuva 2013. Kintu kino nga tiwezeza Allah nga nsobozesezza nga tekitagala. Allahu akbar, Allahu akbar. Ekintu ekyo yakinkwata ye mukadde wange Sheinviri Musa. Mukadde wange Sheinviri Musa ddako waggulu yakitambuza okuva 2011 mpaka 2013, naŋŋamba kwatiraawo, nenkwata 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 mpaka bwe naagamba nti nze wenjagalira, kubanga Seeka Busuulwa simanyi kyekinyinza kukola kingobya, byonna bye nkoze mbikoze. Era sisuubirawo mu birooto byayinza okugamba nti vaako, kujjako nga nze njagadde mukkirize be naasiima ajja kuvaako. Bakadde bange munzikirize, mbategeeze mu butongole nti essomero lino teriina donations zonna okuva ebweru. Abawalabu boolaba mikwano gya Seeka Busuulwa kuba gye yasomera, nange wenyina mikwano gyabwe ba head teacher. Kati tulina donations zonna zonna ziri wano. Munzikirize mu bufunze, nsooka okwebaza abazadde baffe. Abazadde bano lwaki mbeebaza? Mbagambe tetulina donations zonna. Sente zonna ze tukunganya tuzijja mu mmwe, mwebale kukkiriza ne tubasolooza mu nsolooza ennungi, kubanga naffe tuba tubawadde saaviisi. Mwebale nnyo, nsaba abazadde mwenna abali wano twekubireko mu ngalo, mwebale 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 nnyo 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 nnyo, naddala abazadde bano ab'abaana be batikkira, kubanga mwatandika from senior one mpaka senior six. Mwebale kuguma, mwebale mwebale, banaye mwekubireko mu ngalo. Bakama bange munzikirize, nebaze ttiimu y'abasomesa. Sijja kubayita wano olw'okuba bangi bayinza okovercrowdinga wano, naye bangi nnyo abasomesa bano, tubakubireko mu ngalo. Naddala ttiimu eno eya theology eri mu nsonga eno, kubanga nga Allah ye mukulembeze waffe, theology eyo ensonga lwaki tuli wano. Shebosa, Shemawejje, Shesendagire, She muddeeko waggulu ensi n'ensi ebalabe, bwe tutabalaga bantu bano, bwe tulivaawo balirowooza ffe twakolanga ebintu bino.
bananga abantu abo seka senda giro oli wala nyo nyo muje ko wano kumpi baba kube kifana ni yadaba mke mubyagala bachi bakube mpaka kuulira bubi seka isha maina huwa al wakti kadinta ya lagul islam islam gambe nja koze senini sato uluntandis timu eno bwe mujiraba bebana bali bano lokumpe kirabo lokubati nze kasolya nze mutwe naye abantu bano bafumbi balungi nyo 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 sala Allah namu abafumbi lebya mwebije Allahumma amin mwagala kuva obali jogerenga mwemuri jogere bawo kijja kunyamba okwanguya bakama bange saidi ya sechura bakama bange nja kubalaga mmaso eyo olwobudde oba n'obutabalaga simanyi musango gwe nabanziza tunaba tuzze kugwa mmwe inshaallah nja kubalaga bakadde bange mbakakasa nti twebaza Allah nga towajja okwogera nti omwaka guno sobodde okuba nti tufuna abayizi abayida abawerera ddala 207 abayizi babaidadi be basoosewo musooke muddeko waggulu abaidadi you stand up for a simple recognition you deserve it you've done it good keep it up banange tubakubireko mungala abayizi abo Allahu akbar kudala erya sanawi nga bwe bajja okwogera okulambula badde abayizi 71 for the first time in our records we've made records we stand up for recognition. Last year we had how many shabosa? We had 47. Tolaba tuchikubisiza amukiregeza no mujja tujja kidaboringa tuchipripolinge tuchikodrapolinge tuchikwintapolinge. Insha Allah kale mwetu lile banani. Bakadde bange tetukoma awo lero tubadde ne dua kuva kusawa sata. Afande surambaya. Tubadde ne dua kuva kusawa sata. Nga tugatta bakaddes ba mirundi ena etaano abasooka aba idad senior 3 abagenda okutuula ebibuuzo mu November shema weje bagenda kutuula ebibuuzo byabwe mu November aba senior 3 era temubataata aganya abaana abo saali yagadde kuboogera naye olw'okuba nti obusiraamu Allah yatuwa tulina okubeeyagaliramu bali abaana 300 plus abagenda okutuula idadi twebaza Allah then ne tuba n'abaana abagenda okutuula senior 4 ba first born ba new curriculum bali abaana bawerera ddala sagala kuba malayo nnyo naye bali 300 abaana abo babatuddewa tubadde nabo mu dduwa yaabwe aba senior 4 ne tuba n'abaana aba senior 6 basomera eri ku campus eri waggulu nabo tubadde nabo mu dduwa yaabwe bali 100 around 30 ne tuba n'abaana abasembyewo bennyini abasanawu abagenda otuula omwaka guno ng'oggyeko bali bali twabafulumya dda abaana abo basobodde okuba nti tutambula nabo mukadde wange nzikiriza njogereyo ebirungi bitono nnyo bye tufunye mu mwaka guno Allah agamba munneebaze bwe munanneebaza nja kubongera ate okkiriza akatono kwoyina n'okasiima Allah kwongera ebirungi bingi mukadde waffe omwaka oguwedde abayizi bano baatukola bulungi baali byonna ebibala tubibala mu mwaka guno baali baakubiri mu bibuuzo byonna mu national exams za idadi ne sanawu ku idadi twali baakubiri ne mu sanawu ne tuba baakubiri ekyo tukyebaliza nnyo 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 Allah mu nsi yonna mu Uganda mu Uganda ne tufuna omukisa mukadde waffe ku lw'edduwa za mukadde waffe oyo Shedirisa Nsereko ne tusobola okuba nti ku senior 6 twafuna abaana babiri ne bafuna 20 points tegeza baamalayo bw'aba wa P7 yafuna 4 bw'aba wa senior 4 yaba yafuna 8 abaana abo baali babiri era ne babawa umura kubanga mu sisimu yaffe asitoofu omalayo obubonero with 20 bakuwa umura bw'ofuna 8 nga bwe tubadde mu World Curriculum bakuwa umura bw'osinga ku national level mu idadi era bakuwa umura bw'osinga ku sanawu era bakuwa ku muumura mukadde waffe Shebusuulwa
Sawa Allah kuisinga nye mujia. Na nkugabule konga botu gabude wana. Jaga na nkugabule ole mekuduli lila seka kusimu. Wanja kugabula mujia na. Manga maneja kusa angayi. Sha Allah. Sosa wala butangu. Panga wajiri ndi kuchima. Sosa tukweba zanyo. Abana abo. Lakubate bali omu wali. Bage ne maka ne bakoma o. Munzikirize nyongero kubategeza mukadde wani omugenyo omukuru nti ngoje kecho abana baffe bage na mu university nyingi nyonga zichambogo Makerere University MUP IUIU atenga bagende ke ku government abana baffe bali bangi nyo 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 ne batakomao abamu ne bagenda bana abamaze ensonga z'Oluwarabu. Metuba singi kako mu university ezili mu Saudi Arabia, mu Egypt, mu Dubai, ne Sudan. Erabu ogenda yo nobuza mahadin madina l'islamia nsanji katereke. Batumanyi burungi mukadde waffe. Mukadde wange tetuko moko. Kwateka mune chirungo cha Quran. Sheisha mwono ya kulembera Quran ajikute burungi nyo nyo nyo. Esomero lino siri ya tahfizi. Ntilisomesa Qurani yoka. Wabula tusomesa Oluwarabu. Tusomesa Oluzungu. Wabula muholi deche tukola. Abayizi abamu basigala wo. Bwebasigala wo netubongera mu ekirungo. Bazadde bange nnyo. Ennaku zino kyangu nnyo. Osobola okusomesa omwana Oluzungu. N'omusomesa Oluwarabu. Ate n'akwata Qurani. Nga tomututte ne waba. Sagala kwogera kuseka tawiri. Somero lye mbanga alinyirira. Erikwata Qurani. Naye nawe wagatta mu byombi. Naye omwana asobola she tawiri. Omwana asobola okusoma Oluzungu n'asoma n'Oluwarabu ate n'asigala nga asobola okukwata Quran mu budde ng'obudde bwa holiday. Era abaana abo tubayina abawerera ddala mu programs zaffe. Mukadde wange munzikirize nyongere okwaniriza ono nze nvunaanyizibwa omwaniriza mu diilu laam diilu laam. Bilal Islamic Institute, Kakiri, Al-Haj, Asheh, Sofyan, Mugruma, Allah Akbar. Allah Akbar. Betuli bano buddoyo ne Haji Yasini baine chafayo chawan. Neesa agala kudamu biafayo robudde, neba sajjaba amani nyo, nari agada ature nyongero kongera okumaliriza ensonga zange. Bade kukulani, yonza nyende masu, uwa mulinda tu. Anabu ulida, ajia kuulida. Tukirize, ngojeke nsonga za, ndema acha, nyende masu, insha Allah. Mukadde wange omugenyi omukuru, ngojeke haba iza abafuna 20 points nebawe wa umura, abazadde baffe, abalungi bano, bategedde nnyo ensonga za umura. Ennaku ezo baali nga ba celebrating nnyo birthdays. Naye kati baategedde nnyo umura. Munzikirize mbategeeze. Just mu mwezi gw'omunaana tusobodde okufuna abayizi abawerera ddala 10 nga bazadde baabwe babataddemu ssente ne babatwala ku umura. Mubo nja kumenyayo batono nnyo. Mubadde ng'omuvubuka bamuyita Sestari Gazani ali mu Sanawu. Mubaddemu mama we yamutwala webale nnyo mama wobaawo Allah nawa akuwe ebingi. Mubaddemu Nakibule Hamda, mubaddemu Nakabuye Kawusara, abaana abo basobodde okuba nti bagenda ku umura ate ne bongera okusabira famire zaabwe n'essomero lyaffe. Mubaddemu n'omwana yasoma bulungi Quran, simanyi lwaki tasomye leero. Yusura bw'atasoma kiva wano anasoma. Ancha kusuma. Omwana oyo yasoma Quran ku Nice TV. Sheikh Boso na ina foundation ye ya Talfa Foundation. Nemu wa umura. Era mugwa munana yagenda nakola umura. Twebaza Allah olw'ekyo. Bakadde bange nyongera okubakubiriza. Abayinamu ku kasente. Abalangira abali awo mbamanyi mulinamu ku kasente. Abaana mubatwale ku umura balabe nnabbi waali balabe ku kaaba balabe kulawuza balabe masjidi kufurataini bannange tuve mu bino bye tulimu eby'edduniya biina we bikoma abaana bwakusanyusa leka mutwala mu bikiri
kiriza omutware ko kuumura ennaku zino ebintu byagonzi nga mmaliriza ensonga eyo ambako banze nino bagambako fetuyina omukisa buli wetutegeka hafula waliwo byetusooka okukola ebimu ku byetusooka okukola tutegekawo emipiira gyatutegeeza bodaboda lwaki twayagala ababodaboda banyoomebwa nnyo netwagala okwongera okubasika kanso hamza salaamu aleikum netwagala okwongera okubasika ababoda tubadde n'emipiira tubadde mu ttiimu munaana eyekatereko sentere yatugambye n'abalala n'abalala naye ttiimu eyawangudde mukadde waffe sheikh Abdunur Busuulwa n'abawente namba lunaku lwabadde lwakubiri ebyo byonna biba bijaguzo etwetegekera lunaku luno olwa hafula tetukoma okwo ku levo y'aba administrators tubaako omusomesa gwe tulonda ne tumuwawumura omwaka oguwedde yaliwo ku levo y'aba administrator ku luno ba administrator beeyamye ne bakkiriza sheikh Murushidi Ssemuko ne tusonda ku kasente kaffe ke batusasula nga ba administrator mu December Allah amutambuze bulungi amutwale kuwumula n'omugenyi omukulu agenda kuwa pocket money sha ulagayo mpola nagayo goti mukama wange yeze akulagi ajja kuwa bakadde bange tetuli selfish tetukoma kuffe n'abayizi tubawaayo chance amma bimbadinisota bawa ne madina nakanwaji jangu imbadde chate mbitabudde olabasibalaze bagatta jangu nange mbigatte ono badinisota gwe twawa olw'emirimu emingi kuva 2012 waali wano ali ku gavumenti nze deputy head teacher Catholic school naye tava wano neewuunya eri akola yaka twakkiriza badinisota ne tumuwa umura mu December agenda ffe byebyo byetutegeera tetulina birala byetutegeera wulira ku bantu ate nga yaliko dosi omugenyi omukulu yajjo ne bakyala be babiri be bagenda okukuwa umura bamanya pocket money bawuubire katiddayo mpolampola bakadde bange abayizi nabo tubawa chansi ne balonda omuntu waabwe bo bennyini ne bamusondera ssente nga bakadde baabwe bazibawa era omwaka oguwedde batwala sheejjaffaali bakadde baffe mwebale mwasonda ssente abazadde ku luno abayizi baalonda semurushidi oyo era abaana basonze ssente nga bayita mu bazadde baabwe kale abazadde abamu tebannasasula naye abaana baabwe bapulejinze maama agenda kuwaana maama agenda kuwa ataano twakoze okusolooza nga ziwerera ddala miliyoni 7 okuva mu baana bw'oba omuzadde w'omwana oyo wooli nga famire tulina famire ziwano famire mbowa famire entulume famire baani nyingi nnyo ng'omwana yakwogeredde leka kugaba omwana biki bye mwasonze ebyo nze sibiriimu tosobola butaba mu bintu bya busiraamu so kkiriza omusajja oyo agende bakadde bange nga mmaliriza kyekabusa nga mmaliriza tetukoma ku academics yokka owekitiibwa omugenyi omukulu tugendako ne mu sports netugendako ne mu debate netugendako ne mu nsonga ezifaanana webuto olwa kalikyulamu eno gyetutwala mukadde wange nkutegeeza nti bwe tugenda mu debate poetry ne public speaking tuyina ebikopo ebiwerera ddala mukaaga omwaka guno baatugamba nga amasomero g'obusiraamu tegasobola kompitinga ku national level mu nsonga ezo naye ebikopo bye tuyina mukaaga ng'ekikopo ekisookera ddala kyali ku levo ya nationals ffe tuyina ekikopo kya wakiso ekya national debate council wakiso qualifiers nga ffe ba champion mu debate 2024 tukyebaza allah ekyo nitatamale ebikopo ebyo tujja biteekako wali bano ebikopo byaba nekibyaffe then ekyokubiri ffe tuyina ekikopo ekya public speaking omwana ono bukenya abadde wano y'omu kuba main participant tuyina ekikopo kya ncdc ekya public speaking era nga kiri mu nyumba eno then tuyina ekikopo kya uganda national student association ekya skill ekya public speaking ng'omwana muwala bamuyita lukayya mutebi eyakituwangulira mu gwokuna ennaku z'omwezi 13 tetukoma okwo
the Kingdom of Buganda Environment Week Schools Debate and Open Speech Championship. Ekikopo ekyo kyaliwo era mu 2024 omwana ono Bukenya ye yakireeta nga ffe twakiwangula. Njagala ebikopo bye njogerako tubirage kyensonse mujja kukiŋŋamba. Then tetukoma okwo, tuyina amasomero g'Obusiraamu, ekibiina bakiyita Inter-Islamic Secondary Schools Association, omuli ba Haji Kajayo wa Kasawo, Haji Kajayo yajjako waggulu, omuli Zamdan, eziri mu Birari, Buziga, wenjogera ku Buziga ani yagikiikiridde. Amasomero ago Riyaz Oruwa, Kamal Aina Kamal. Ekibiina ekyo kirimu amasomero 15. Naye ffe twasobola okuba nti empaka ezaategekebwa, twawangula empaka eza Quran, era omwana oyo Yusula ye yawangula. Tetukoma okwo, ne tugenda mu Ano Inter-Muslim Students Association IMPAC, ne tuleeta ekikopo byonna bya mwaka guno, nalibadde sibiddamu nga bya mwaka guli. Ne tuleeta ekikopo ekyokuba nti ffe twali bakubiri mu masomero gonna gaali amasomero 50 ng'ogasse gonna agamuzirimu ne Isilamiki. Twebaza Allah olw'ekyo. Twe twakoma okwo ne tuleeta n'ekikopo era ekya news reading. Kyokikopo ekyo tukiina wano 2024. Mu mupiira ne netball ne handball ffe tuyina ekikopo kya Nsangi Zone. Nsangi Zone erimu amasomero 6. Ffe tuyina ekikopo ekya Uganda Secondary School Sports Association USSA 2024 ekya zone, nga ku finals twazanya ne Buddo, Allah n'atuzuzuwa ne tusobola okugiwangula. Mu myaka 2025 tewali yali awangudde Buddo, twagikuba omwaka guno. Tetwakoma okwo mu handball, era ffe tuyina ekikopo ekya handball ekya zone y'Ensangi yonna. Then tuyina ekikopo ekirala ekya Inter-Islamic Secondary Schools era ekya football mulayini eyo. Kikopo nga ndaba gikyaliyo ebirala. Bakadde bange, ebikopo nyinza obitabimalayo olw'obudde, naye mubeera awo tunaamaliriza tugende kubipulizenti ng'ew'omugenyi omukulu ategeere nti tetukoma kusomesa ddiini, tetukoma kusomesa bya luzungu ne mukko kalikula gyetuli nnyo ate ddala. Mukadde wange Seeka Sofiani Mukuluma, nga mmaliriza ensonga zino nyongera okutegeeza nti waliwo ekibiina kya Muzirimu 5 ekya Islamic Culture Awards organized by Muzirimu 5 at Hotel Africana Madina yalondebwa nga Islamic Secondary School eyasinga 2024. Mukadde wange, nga mmaliriza ebyo, tufunye omukisa nti tulina kye twongeddeko. We watuleka kuwo tusanze mu mbeera y'ebizimbe layiburale tuzongeddeko. Olw'okwongera okukukiringa abayizi mu new curriculum, tutaddewo ebbagiro, tutaddewo wetukolera baking, tutaddewo wetukolera food and nutrition. Ebintu ebyo twebaza Sheikh Busuura nti byonna bituwadde. Bakama bange, nga mmaliriza, other developments nyingi muzo mwe muli amasomero bagogeddeko agavudde mu Madina. Then nsaba nga ngenda okubata baseeka mutuule malirize n'abayizi bano. This is to the graduates, I request you to stand up. We know better that we've not only taught you, but we've groomed you to serve diligently. You need to serve the Ummah with vigor and determination. The level you have attained today is just the beginning, since the journey of acquiring knowledge is endless. If means available, fight to join other levels of education above you. Your rank, your reputation in the society will always be defined by your level of education. Therefore, exploit all chances before you to attain topmost. Many problems, challenges will confront you in your journey, but patience and endurance are the cornerstone
of your success. Use the wisdom you have gained from Madina Zamzam Secondary School. Use the wisdom to transform your society. The Muslim community, especially in rural areas, is thirsty of your service. Do the needful to serve where they need you most. To whoever has the opportunity to pursue further studies, it's the best opportunity to take now. Better aim higher for your own future. The Muslim Ummah, as I say, is yearning for a elite who can balance the two. That is theology and secular. You must be dynamic with the good master of both Arabic and English language to enable you fit in the dynamic world. For the IDAD members, we know the struggle continues. Since you are starting your exams very soon, that is on 14th October 2024, we urge you, I requested the IDAD to stand up, we urge you to join A-level after senior four, inshallah. The same way to you people, those ones who are still struggling with exams, soon senior six, and those ones who are still in senior five. Please achieve the two as we've been teaching you from day one. I request Allah humbly, this is my humble request, to lead you to success, to achieve all your targets. May you make your happiness, may you make your parents happy as they expected you to do so. May Allah give you the best of the best in your life and hereafter. I request you to sit. We always credit you. We shall respect you. We shall recognize you. You deserve all what it takes. May Allah also recognize you in your future. Kindly, as we are concluding, this is your school. This is your school. And we expect you to come back the moment we need you most. Do what your ancestors have done. You've seen these colleagues bringing umrahs. We are expecting hijab from you members. We are expecting much more than we deserve. Thank you so much. I ask you kindly to handle the discipline as we've been telling you. Our core value is discipline. We've taught you to be religious, to be disciplined, and hardworking. May you have all we've taught you. Thank you so much. Bakama bange nga maliza bino bigambo bya Arab. Abogero abamanyo Arab mwena bali wano. Ndaba mwetegeka. Nyongera okwebaza Allah eyabatuletedde mondete nnungi. Era ne nebaza ne sokwebaza. Allah kawejumbira ababezezzaawo mu mbeere nnungi. Mwebale kwagala somero lino. Mwebale kutwagala tusaba nammwe abaagala ennyo. Nebaza nnyo aba media, Salam TV. Salam TV, you've done more than enough. Thank you so, so much. Muyina n'ensonga gye mukwate ya mukadde waffe buli Sunday. Salam TV, stroke, NBS. Mwebale nnyo, nnyo nnyini ddala. Nebaza aba Salam TV, aba Nice TV. Nebaza aba Star TV. Nebaza aba Bukedde. I know you are here. Nebaza GTV, nebaza Medina Media, nebaza Solo Media, nebaza SK Media, nebaza nyo Pal Radio, bakoze nyo, nebaza Voice Radio, Voice of Africa, mwebali nyo, mwebali geda. Nsembi ayo bigambo byange, ngambebaza nyo, ne nebaliza dalama sumiroga primary, agatuwada abana ntakera. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, sijja kubasomola obudde. Saba Allah abatukuumire, banga mwenno luzi yaffe, nga Allah yomukulembeze yaffe. Saba nti tejja kuba speech day n'alyogedde okusingako wano. Tujja kubaawo ne speech day ya Junior nga 31 October. Bwe munaaba mwagala okwogera ennyo, mujja kujja, itubye speech day, tujja kwogera ebintu bingi. Saba Allah abakulembere, mwogezikirize Sheikh Bosa, kuddiza akazindaalo kano. Inshallah, nzikirize ngende w'omugenyi omukulu mutwalire ebintu bino. Saba Allah abakulembere mwenna, Allah abaagale nga we mutwagadde. Tweyanziza nnyo Headmaster Alhaji Ishaka Ndalirwa.
wetagisa okusabirwa tusiima byokoledde institution yeno tusaba Allah akwongera amaanyi n'obuvumu akuteekeko olukomera mu buli mbeera yonna tukirize ab'emizindaalo omugenyi waffe omukulu Dr. Rashid Yahya Semuddu mukadde waffe Sheikh Sufyan Muguruma Fadilatul Walid Sheikh Rajab Hussein Kakoza District Kadhi ya Katuka Sheikh Elias Kigozi Director wa An Umma Hajjat Shania Kigozi abagenyi baffe mwenna ab'ebitiibwa abakulira amasomero ag'enjawulo tuddamu okubaaniriza once again tunatera okutuuka ku nkomerero y'omukolo guno okugumaliriza omulangira Suuna tukulabye naye tugenda nga tonnabakunda bawona njagala kuyita omwana eyasinga ku Nice TV ayitibwa Yusra Yasira ajje asome Kulani omwana oyo yaweewa Umra Yasira ng'ekitongole ekyamutwala e Makka mu mwezi ogw'omunaana essomero lyamwe erya primary eriyitibwa Sadifa Islamic Day and Boarding Primary School erisangibwa wali empigi Boza n'ekitongole era ekiva mu ssomero eryo ekiyitibwa Sadifa Charitable Organization twebaza aba Sadifa olw'okuwa ekirabo ekyo ekya Umra omuyizi ono ava ku Madina olw'okusinga empaka za Qur'ani ku Nice TV omuwulirize nabagambye abakyala nti omwana omuwala tumutwale nga kyankizo eri eddiini ey'obusiraamu abaana baffe tubasomese Qur'ani abaana baffe tubasomese eddiini ey'obusiraamu byonna bye twetaaga mu ddiini okukwasa Qur'ani okusomesa abaana eddiini byonna weebiri wano ku Madina Islamic Essays n'amasomero gaffe agasigadde gonna ag'obusiraamu Yusra Yasira tafaddali Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم جزاك الله خيرا إمام وابقاقا موانو يو سالفا زرامي كده عن دي بودي
yamutwale maka ekirabe kya Umar okusinga ku Nice TV n'ekitongole kya Salifa Charitable Organization. Mukirize mu kiseera kino kyennyini Sebo Al-Mudiru Laham Sheikh Abdul Nur Busulwa abagenyi be waise abatongole omuli ambasada Sheikh Yahya Doctor Semuddu Sebo yaise n'abambejja be babiri ku mukolo guno we bali. Mukadde wange mukanyomera ako kennyini Sheikh Abdul Nur Busulwa nga wetega okujja okuwa speech yo tuddamu okubaaniriza mwenna naddala ba principals ab'amasomero gaffe ag'obusiraamu ba head teachers ab'amasomero ga primary abayizi mwenna abavudde mu masomero ag'enjawulo aba medias ez'enjawulo abali wano mwenna tubaaniriza Solo Islam Media, SK Muziri Mudawa, Furaya Islam Media ne TV ez'enjawulo eziri wano omuli Salam TV omuli TV yaffe yaki Arab yango jimpe saagala kwogera sita UBC sita ne TV yaffe endala eri wano ya muzindetere wano saagala kugeesinga bali wano Nice TV mundetere amannya ga midiya zonna eziri wano mu butongole mukama wange Sheikh Abdul Nur Busulwa kiriza ojje mu kiseera kino kyennyini tunaatera okufundikira njagala abazadde ffenna tugumiikirize buli mugenyi ali wano mukama waffe ojje otuse obubaka beeri abagenyi bano bannange oliayinza okugamba nti twali yogedde tutya naye nga mukkirize omusajja oyo ajja sheikh oyo wanjawulo mu bantu abatandisewo amasomero g'obusiraamu tetwali badde wano omusajja oyo sheikh Abdul Nur Busulwa wanjawulo ku bantu abatandisewo amasomero g'obusiraamu bangi bakwatiridde mu baana ba umma nga tuli nabo wano naye nga tebasasula wadde ekikumi saba Allah akusiime akugaziyirize ate akuwa obulamu obulungi akukingirize endwadde osigale ng'ogasa umma eno era weebale kugasa famire y'omuva naye weebale kugasa nnyo umma eno ey'obusiraamu omusajja atalina lunkulu awuliriza ekigambo kya buli muntu yenna afaayo ennyo okulaba ng'omwana w'obusiraamu wanavaawo sawa mukaaga ez'ekiro ate n'asaalira wano subuhi okulaba ng'essomero lino litebenkedde bulungi nga buli mwana yenna afunye ky'ateekeddwa okufuna jazaaka llahu khairan fi dduniya wal akhira. الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى فضل الإنسان على جميع مخلوقاته بالعلم والبيان وأكمل رسله بخير الأنبياء نبينا محمد وأنزل معه القرآن اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين أما بعد ضيف الشرف السفير الدكتور راشد يحيى سمدو والضيف المرافق له السيد الأستاذ عبد الحميد معروف التركستاني والسادة أم هاني وأم جميلة ومدراء المعاهد والمدارس القادة الحكوميين الأساتذة الكرام منهم الشيخ إسماعيل والأجداد منهم الشيخ حسن رجب
كاكوزا مدير معهد المدينة وفريق عمله الآباء والأولياء أمور الطلبة خريج الدفعة التاسعة طلاب وطالبات المعهد أيها الحفل الكريم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ضيف الشرف اسمحوا لي في هذه الأجالة أن أعرب عن امتناني وبهجتي على حضوركم وإجابة دعوتنا فأقول لكم جميعا أهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذا المعهد اجلسوا آمنين سالمين غانمين ضيف الشرف اسمحوا لي أيضا أن ألخص كلمتي أمامكم في الوقفات التالية أولا ومن أهمها ما يلي تم تأسيس معهد المدينة الإسلامي عام 2010 كما كان عدد الطلبة حينئذ يبلغ إلى 100 طالب وطالبة والآن العدد لا بأس بها الحمد لله ثانيا في عام 2014 تم تخريج الدفعة الأولى لمرحلة الثانوية التي كان عدد المتخرجين 5 فقط والحمد لله وفي عام 2021 كان عدد الطلبة 29 طالب وكان الطالب المتفوق في حينئذ مغولة فقيه زياد وتمركز معهدنا على الترتيب الثالث على مستوى الدولة وفي العام 2022 كان عدد الطلبة 47 وكان الطالب المتفوق هو جيمبا محمد عمر وتمركز معهدنا على الترتيب الأول على مستوى الدولة وفي عام الماضي هي الخريجين معنا الآن المعهد تمركز على الترتيب الثاني على مستوى الدولة في كلتا المرحلتين الإعدادي والثانوية وكان العدد ذاك السنة 71 والطالب الذي تفوق على زملائه بالمرحلة الثانوية والذي جاء على الترتيب الثالث على مستوى الدولة هو كيونغو عبد الرحيم إن كان موجود فليتفضل أمامنا كيونغو تفضل أمامنا وهو كيونغو من قبيلتنا يا فضيلة الدكتور راشد ضيف الشرف ومن البنات تفوقت السينغو أسماء على زملائها ومن البنات تفوقت السينغو أسماء السينغو هذا الاسم السينغو معروف لدي بابا وأما بالمرحلة الإعدادية تفوق الطالب موجه جمعة وهذا موجه جمعة ابن موجه جمعة اسمه معروف الشيخنا مشرف التعليم شيخ موجه المعروف وهو قاضي غريتا بوغاندا على زملائه كان على ترتيب السابع على مستوى الدولة هذا الطالب والمتفوقة على زملائها من الإيدات هي نانيوندو دسماء عثمان هذا نانيوندو تعتبر أمي لأن يعني اسم نانيوندو اسم أمي ثالثا للمعهد مراحل تعليمية دينية وهي شعبة للمبتدئين كما هي النظام لغير الناطقين بها في جميع المعاهد توجد هذه النظام والإعدادية والثانوية كما أن للمعهد برنامج دعوية وعلمية متنوعة منها حلقات تحفيظ القرآن الكريم مع الشيخ
فضيلة الشيخ هشام سليت سليت هو رئيس هذه القسم وسنة النبوية وخلقات لحفظ المتون العلمية يشارك طلابنا في مسابقات القرآنية وسنة النبوية المحلية والدولية رابعا تمت توسيعة مسجد الماحد فأصبح للبنين مسجد ذو طبقتين والبنات مسجد ذو طبقتين ولله الحمد وذلك مما يزيدنا عزا وشرفا حيث نحقق جزءا من مقاصد شرعي من مقاصد شريعتنا السمحة والحمد لله رب العالمين خامسا فتح فرع مستقل خامسا فتح فرع مستقل الثانوي الأكاديمي وهو التابع للمعهد وذلك في حي سانجي على طول الشارع الرئيسي المتجهة إلى مساق وتلك التغيرات يشاهدها كل من يزور المعهد من فترة لأخرى وذلك بفضل الله علينا ولله الحمد سادسا تمكن بعض طلابنا من الخريجين مواصلتهم بالمرحلة الجامعية داخل الدولة وخارجها ثانيا من التحديات لكل عمل مشقة لكل عمل مشقة وصدق من قال من خاف لسعة النخل لم يجن العسل من خاف لسعة النخل لم يجن العسل ومن التحديات ما يلي الجمع بين التطوير والمعهد من ناحية البناء ورعاية الأنشطة المعهد في الأمور الشاقة نسأل الله التيسير تأخر بعض الآباء والأولياء الطلبة عن تسديد الرسومات من الأمور التي تعوق سير عملنا التربوية وعليه نشكر جميع الأولياء المتعاونين معنا في هذا الجانب وذلك بدفع الرسوم في الوقت المناسب جزاكم الله خيرا ونسأل الله أن يرزقنا ويبارك فينا جميعا ثالثا الشكر والتقدير من لا يشكر الناس لا يشكر الله وعليه دعني ضيف الشرف أقدم جزيل الشكر لكم على العناية بدعوتنا وحضوركم هذه المناسبة التي نحسبها شرعية جزاكم الله خيرا كما أشكر أولياء أمور الطلبة الذين لم يهجروننا ولم يغفلوا عن معهد المدينة طرفة عين ويتمثل ذلك في اختيار وتقديم المعهد على غيره من المدارس وذلك توفير الرسوم لأولادهم جزاكم الله خيرا وأشكر مدير المعهد وفريق عمله الذين يبذلون جهدا جبارا ولا وجه الخصوص مكتب مشرف التعليم الديني وهو الذي كان طيار ومربي فلك الطلاب الخريجين إلى جزيرة الامتياز فنيم الرجال والنساء أنتم لا أنسى شكر القادة الحكوميين المحللين والمنطقة منطقة واكيسو وكذلك أمنيين على التعاون مع مكتب المعهد في الحفاظ على الأمن والسلامة في الحي رغم كثرة أعداد الطلبة ورواد المعهد أشكر الخريجين على جهود المبذولة حيث أصبحوا سببا لاجتماعنا هاهنا اليوم بارك الله لكم فيما تعلمتم أشكر مدراء المدارس الابتدائية المعاهد التي شاركت في هذا الحفل رابعا الطلب ضيف الشرف مما نطلب ضيف الشرف ما يلي نطلب منكم أو أي أحد معرفة أو أي أحد عنده معرفة عن سبل فرص مثل المنح الدراسية سواء في أوغندا أو في خارجها كي تساعد طلابنا الخريجين كما ترون عددهم أمامكم ونطلب من حضور استمرار باختيار المعهد لأولادكم والجودة عندنا ولا فخر
خامسا التوصية هذه للخريجين أيهم الخريجون أيهم الخريجون أنصحكم أيها المتخرجون على الالتزام بتقوى الله عز وجل وذلك بفضل وذلك بفعل الأوامر وترك النواهي والعمل بما تعلمتم وزيادة طلب العلم والتوسط في جميع الأمور والإناث وعدم التشدد في المسائل العلمية أيكم إياكم وتشرع بالفتوى لأنه ليس بأمر هين الفتوى لأهل العلم للعلماء الراسخين واستوصوا بآبائكم خيرا ولا تكونوا سببا لنشر الفساد في الأرض وكونوا عباد الله الصالحين عليكم بمكارم الأخلاق وإياكم وسب المسلمين وأنتم في المنابر أيها الآباء عليكم بمساعدة أبنائكم بعد تخرجهم على المحافظة على العلم الذي اكتسبوه في المعهد وعدم ضيائه فإن نسيان العلم بعد تخليصه يسبب مصائب الدنيا والآخرة نسأل الله أن يعيننا بالخير وأن يعيننا بكل ما نحتاجه بقلم الشيخ عبد النور إدريس أبو سورة سجا قدام بين جبيو okujja kwokwebaza omugenyi omukulu olw'okubeera nga awadde omukolo guno ekitiibwa n'okwebaza abazadde bwenna abasobodde okubeerawo n'abaatuwa abaana njagenda ku pointi gye nsembezzaayo eri abayizi be tutikkidde olunaku lwaleero okubakuutira nti gano gakyali mabaga balina okuddamu okwongera okusoma kubanga eno entandikwa yakumanya kubatandise nakwo olunaku lwaleero netubalaamira okutya Allah azza wa jalla kubanga yentanda y'omubaka nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gye yalaamira ummatahu wal amru bil maarufi wan nahyi anil munkar n'okubeera nga tuyimirira wakati mu mbeera y'obusiraamu n'okubeera nga tetwesamba basiraamu ate n'okubeera nga tetwesiba ku basiraamu nti afe tuli beegundi abeegundi tetwagala kubabuuza tusalla muzikiti gwegundi ogwegundi tegutukwatako tetuli batabuliiki ate abatali batabuliiki naye bonna mumanye nti bantu ba ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam mulina okugulumiza okuwa ekitiibwa ababasomesezza mujja kulwawo okubatuuka oba okubayisa kubanga eriiso ly'omukulu abaddugale bakola ki wa iyakum wasabbi lmusilimin mwewale okubeera ku bituuti n'obuzindaalo okubeera nga muvuma abantu bonna mu nsi abasiraamu abatali basiraamu abamanyi n'abatali bamanyi oleme okulowooza nti mmwe musembayo mu bamanyi abasinga obulungi wassalaamu aleikum warahmatullahi wabarakaatu okweyanziza nnyo ebigambo ebyo by'ekizadde naddala ebizze eri abayizi kuba omukolo gwammwe mwewalire ddala abaana be tutikidde okufuuka nti ate mmwe musaasanya obwononefu mu nsi mubeere ekyokulabirako eri abasiraamu mwewale okuvuma abasiraamu mu mikolo egy'enjawulo oba ku buzindaalo mubeere ne ikhilaasu nga mwewaayo okukolera eddiini ya Allah mweyongere okusoma n'okufaayo ennyo ku kitabo kya Allah Qur'ani n'okugobera enjigiriza ya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam okuutira ennyo abantu okunyweza tawhidi mitima gyabwe kubanga gy'emirembe n'obuwanguzi bw'edduniya eno n'afira okkirize mu kiseera kino kyennyini nzizeeko abayizi benjagala bandirize omugenyi omukulu nga tannajja obudde buno bwe ndimu buli ekirwawo ngenda kukisalako ge mazima twagala kutikkira mu budde abantu badde waabwe nga bakyaliwo akeerewa ne nkusalako era nja kusaba omuzindalo tegunva ku mumwa ekinaaba kituwoomedde ennyo wekikoma mu kkubo si kibi
tulichijuzo mwaka okujja nga tutikkira. Mukirize mukwate ebifo byammwe mu bwango bw'ekika ekya waggulu. Obudde bulabika butukutidde ddala ate nga twagala tumalirize nga tezinnawera ssaawa 12 zennyini. Kkiriza ekidaala kino tukirekere abavunaanyizibwa, abayizi baffe n'abagenyi abagala okwetolola n'okuyita tuyite ebbali mu makubo agateereddwawo. Sekala w'abayizi tonnabawa mizindaalo. Yalla tafaddalna. Aba media muberenga mu position ze mutekeddwa okubaamu. Obudde tetulina. Yalla tafaddalna. Tuyanzige. Leeta omwana ayanirize omugenyi omukulu. Obudde bunkutte. Alwaqt. Ayuha talab alwaqt. Sibu dayif alsharaf. Ismahu li أنا أرحب بكم مرة ثانية في هذا المعهد المبارك. يلا أبدو الصبور الوقت. نعم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ضيف الشرف السادة والسيدات، نلقي إليكم قصيدة تحدثكم عن معهد المدينة الإسلامي إنسانجي كاتيركي. معهد المدينة دوما ينمينا والمدينة خير لهم لو يعلمونا. معهد المدينة خير معهد
ويضاهي يثرب طمأنينة وكيف لا وقد أشعلت فيه شمع العلم وملء الدين أنت مجرى نبوغ لأرنها ونواة الحكمة للعالمين وإن أحد يصنع حرم علم فقد صنع منك حرم الآمنين عبد النور صورا مبدع آثر أن يرفع العلم المبين هو من بين الشيوخ ككوكب إذا ما طلع أطاش القرين بأبي اقتدى بصورا في الكرم ومن سابها أبا هرام الرصين له مدير هو خير قائد وهو منه كموسى وهارون إسحاق أنت عبقري غريب تسعى إليك الأمم والوالدين وما عسى أن أصف المدينة يغنيك فخرا بكثرة الناجحين وترانا يوم تبرم النتائج نتحف بخبر وولولة الفائزين يا أهل المدينة أجيبوا ألسنا خير من ركب الليموزين أنت معهد غني ولا فخر غني المال والأخلاق والبنين ألا أبلغ المنافس أن المدينة Wanguzo businga mwusi kwe kutukirizo weyam. Salam TV e yugu miyamayengo bulirucha. Kuruno e sumurude luombo. Programu obulungamu. Luno luombo antikumande otegiru ulambu waba swahababa nabi. Bawa angala batia. Neshe tikiri mpwa Yazid. Nabi sallallahu alayhi sallam ya gama antinu wanuwa swahababa angi. Tichisani ndi kubira antinu mpi na yugiri chigambo. E chinzo kubira antinu wachibesi tazewo wakakanya. Bukubira nti no kibatyobola ku lwokubiri enneeyisa y'omusiraamu ddala erina kuba ya njawulo enneeyisa y'omusiraamu ne Sheikh Muhammad Kibaate enneeyisa kyendegeza mukyo enneeyisa yo n'ekintu gundi enneeyisa eteekeddwa okubeera ku kintu n'ekintu gundi enneeyisa yo n'ekintu gundi bw'ona okijjamu kyonna kyekijjokola ekigambo mpisa wulira bwe twambuka olwo ku lwokusatu okusonyiwagana osonyiwa osonyiwa otya anti kitukakatako ne munnabugerere Sheikh Swaleh Kigundu waliwo ebintu bino bya mirundi esatu waliwo okusonyiwa waliwo okusonyiwagana wabaawo n'okwesonyiwa buli kimu kirina amakulu gaakyo naye ekimu kiyinza ate okukutuusa ku kirala ate ekirala kiyinza obutakutuusa ku kirala twesozza olwokuna tugenderera kino kikulu nnyo okugaba emaali y'omufu mu busiraamu obadde okimanyi y'obadde okikola otya kati kitegeere mu bujjuvu bwakyo okugaba emaali y'omufu mu busiraamu ne Dr. Soedi Mayanja mirathi kitegeeza yengeri process yengeri emaali y'omufu gyegabizibwamu eri abasikabe ddala twambuka tuyingira ejjuma olwokutaano olina kigendererwa ki ekigendererwa oba enniya ku olwo banguka ne Sheikh Rajabu Kakoza enniya mu lulimi lwonna amagulu gaakyo mu lulimi al kasdu okugenderera okukola ekintu olw'omukaaga tukulaga ekkubo ettuufu ly'olina okukwata ekkubo ly'obusiraamu
gundi tova ku main ne Sheikh Suja Idris. Omuntu gwe bagamba nti omuntu atuse ku buwanguzi afaanana atya, bwe kibeera nti ogamba nti kusoma abaako eddaala lye yali aluubirira, kakati eddaala eryo singa amala n'alituukako, tugamba nti oyo akoze eki, atuuse ku buwanguzi. Olwokusande tuluyingiramu n'empisa z'omukkiriza. Omukkiriza yandibadde atya, biki byakola ne byatateekeddwa kkola ne Sheikh Najib Kasozi. Okubeera ne fiqihi mu ddiini y'Obusiraamu gy'emirembe gy'ogenda okubeera nagyo wenna eyeeyita omumanyi. Olwo lwe luwombo lw'obulungamu, uwoomerwa oluwombo buli lunaku. Programu Obulungamu wano ku Salaamu TV. Eno ye Salaamu TV. Banange mwebali okulaga buya nga Uganda ezenya kongi namboli twabalaga. Lwaki namboli bakayita kattiro? Mwayiwawa omubiri nga bulijjo. Kati nga 11 Oktoba Uganda Cranes ejja kubanga eyambalagana ne South Sudan wali enamboli sawa emu eyakawungeezi. Ng'ekyoyina okukola, leeta fire tuwagire ekitabanga wo. Okugula tikiti nyiga *M65 *200# oba genda mu momo app onyiga wali buy ticket. Anti awo etikiti egula emitwalo ebiri gyokka, bw'osasula kaashi eba y'ebiri kitundu. Ng'ate enamboli ogendera bwerere mu traini. Anti MTN egabudde. Uganda Cranes fire! MTN fire! Bikutuusiddwako MTN, omuwagizi w'omupiira gwa Uganda namba emu. Nga tuli wamu, tewali kitulema. Bwana era nga akisaana era ng'essomero lino lirye y'omu ku babawuzi ab'oku ntikko. Kkiriza mukama wange Bismillahi Rahmani Rahim. الحمد لله فضل العلم ورفع قدر العلماء وقال في محكم تنزيله يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات قد وانجي أتنك ججا انجي شيخ حسين رجب تقوزا Mukwano gwange, Uganda wange, Sheikh Abdul Nur Busuulwa, Ssenkaggale w'ettendekero lino Amakula, kadde wange, musomesa wange, Ebiru Mahad Bilal, Sheikh Sufiani Muguruma, Waifana Al-Aziz, min Makkata Al-Mukarrama, من المملكة العربية السعودية الأستاذ عبد الحميد بمشيخ مهنا أبالي كبير كله بنو ورواليرو مريبان جمو بيتيريا مريي نجاورو مجا كفكريزا بروتوكو لنكبا من يمانيا أبافورو باما سوميرو أجين جاورو كده وتكتوزالا Sheikh Idrisa, abaana baffe abalungi abafuuse ensonga y'okukungaana kwaffe wano olwaleero nga tujulira okugraduatinga kwammwe nga mumaliriza siniya yammwe ey'omukaaga, abazadde abalungi, abazadde b'abaana mu ssomero lino Amakula. Kwa mwiki yange, kwa mwiki yange, kwa mwiki yange,
bakyala bange ate mikwano gyange abazadde mwenna abagenyi b'omukolo guno assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Olunaku lwa ssanyu ddala nga tuliwamu okujaganya omukolo ogw'ebyenjigiriza. Olwaleero nga bwe mukitegedde mwenna, tuli ku matikira ag'omwenda mu ttendekero lino eddungi erya Madina Islamic Secondary School. Ebigambo by'okwebaza bijja kuba biyitirivu obungi naye tujja bifunza olw'obudde. Allah subhanahu wa ta'ala tumwebaza olw'enteekateeka ennungi gy'atukoledde omukolo guno ne gubaawo nga bwe mugulaba n'embeera y'obudde, naye alhamdulillah n'ebeera nga tewali kutaataaganyizibwa kwonna. Njagala okwebaza famire ya Sheikh Idrisa Nsereko olw'okwetaba mu mulimu guno ogw'okusomesa bannayuganda. Bingi Muzeyi byayogedde mu sipiiki ye byemwawulidde. Nebaze mu ngeri ey'enjawulo mukwano gwange ono muganda wange Sheikh Abdunnur Busuulwa, gye nvudde waffe muwanvu ddala. Naye mu bufunze ŋŋenda bategeezayo ebintu bibiri, nsuubira nti eyinza okuba nga y'ensonga lwaki yayagadde mbeere wano olwaleero ng'omugenyi omukulu ng'ate jjajjange waali wali. Jjajja nkukiikiridde. Sheikh Abdunnur Busuulwa bwe twali mu Madina Islamic University, ettendekero erifulumiza abamasheeka abannayuganda abangi n'amawanga amalala, naye twaliyo mu mbeera ey'enjawulo nga ffe we tuli tuliwo babiri ffekka. Twaliyo bannayuganda babiri ffekka mu ttendekero erya secondary, gye twava ne tusanga bannayuganda abalala, era twali ffenna ku ssomero okumala emyaka egitakka wansi wa mukaaga. Era bwe twavaayo yali bestimaani wange bwe nakola enteekateeka ez'okuwasa. Naye bwe yasalawo okuzimba essomero ate n'alituuma ettendekero lye twasomeramu erya Madina, ekyo tekyanneewuunyisa. Naye njagala omwebaza obudde bwawaddeyo, obumalirivu, n'abeera nti ettendekero lino lye yatandika ng'asaaga nga leero liri wano nga bwe muliraba nga lifulumizza abaana abayitirivu nga bwe mbawulidde ate omulundi ogw'omwenda. Naye njagala nzizeeko okwebaza abazadde abeewaddeyo ne mwerekereza byonna, ne mubeera nti essomero liyimiriddewo nga teriyimirirawo ku buyambi buva bweru wabula nga muli committed okubeera nga musasula school fees. Njagala okubagumya nti muli ku mulamwa, kubanga tolina kweraliikirira ng'oli mu ttendekero bweriti erisomesa omwana eddiini ate ne limusomesa n'engeri gy'akwasaganyamu eby'ensi. Nga bwe mbategeezezza, Sheikh Busuulwa bwe twali eri okutandika eri mu secondary ne twambuka ffenna mu university, yandekayo nga nkyeyongerayo ku birala ye najja n'atandika ettendekero lino ery'okuyigiriza bannayuganda nga bwe muliraba. Naye njagala obbakakasa nti omuntu ayise mu ttendekero erifaananako bweriti asobola okubeera ekintu kyonna mu ggwanga lyaffe erya Uganda insha Allah. Y'ensonga lwaki wano bw'onaabuuza abayise mu matendekero g'eddiini ojja kusanga nga wonna webali ate baweereza bulungi. Abaliyo nga tuweereza mu ggwanga nga bambasadaazi gye tuli, abakoze omulimu omunene ogw'obusomesa webali, abasawo gye bali mu mitendere egy'enjawulo
bonna abayise mu matendekero bwegati baweereza bulungi eggwanga era tubeebaza mu ngeri eyawamu. Abaana baffe abalungi tubeebaza obutakuswaza kubanga omuzadde asobola school fees ziwaayo naye agenda okukeesa enkya ng'ebivudde mu mwana tebisanyusa, naye mwebale okubeera ab'obuvunaanyizibwa abazadde nimubawa essanyu olwaleero nga tuzze okubeera ntujaganya okubeera nti mumaliriza emisomo gyammwe. Njagala mbeeko n'obugambo bwempa abaana baffe abamaliriza emisomo gyabwe olwaleero. Ekisooka, abaana baffe muli ba mukisa nti musomye eddiini ate ne musomerako n'edduniya. Teri mulamwa gusinga ogwo kubanga Allah subhanahu wa ta'ala mudduwa gye tusoma olubeerera rabbana atina fi dduniya hasana wa fil akhirati hasana, mwe byombe mubifunye mufunye dduniya ne mufunirako ne akhira, era kye mbakubiriza okubeera nti nno mukuuma. Ekigambo ekyensooka okubakubiriza nti shahada gye mufunye olwaleero, okutikkira kuno kwe mutuuseeko olwaleero mu kukozese okwongera okulongoosa enkolagana yammwe ne Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala agamba innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama, teri bantu basinga kutya Katonda mu baddu be ng'abamanyi. Ekyo mukituuseeko olwaleero obwali muli ku ntandikwa yaakyo eyannamaddala. Ekyokubiri, njagala okubakubiriza nti we mutuuse olwaleero okubeera nti nno mutikkirwa, mukikozese okwongera okulongoosa enkolagana yammwe n'abantu mu madaala gonna ag'enjawulo. Tonyooma gw'osinga, gulumiza gwewenkanankana naye n'akusinga, kubanga Nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba man tawadaa lillahi rafa'ahu Allah, omuntu yenna eyeetowaza ku lwa Katonda Allah subhanahu wa ta'ala musitula amadaala. Ekyokusatu kye mbakubiriza, mubeere ba mugaso eri abantu gw'omanyi gw'otamanyi, kubanga buli we weeyongera okumanya olina by'osobola okuyamba atatuuse ku ddaala ly'oliko. Nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba ahabbu nnaasi ila llahi anfa'uhum linnaasi, omuntu Katonda gw'asinga okwagala y'asinga okugasa abantu. Obuyivu bwammwe bwe mutuuseeko olwaleero mubukozese okubeera nti nno mugasa abantu. Ekyokuna kye mbalaamira, temulowooza nti eyo y'enkomerero y'okusoma, wabula mukitwale nti mufunye ekisumuluzo ekisooka eky'obuvunaanyizibwa okubeera nti nno mweyongera okusoma. Leero tujulidde kubeera nti nno mumaliriza senior 6, twetaaga ate mutuyite oluvannyuma lw'emyaka ena nga tuli mu graduations zammwe nga diguli mugimaze n'okweyongerayo, kubanga eggwanga lyaffe nga bwe muliraba emabegako obukulu abantu babuliranga ku P7, bazadde baffe bamalanga P7 ne babawa obwami. Olwaleero emirembe egyaddako nga siniya 4 oba togirina tolya bwami, nabo baabulya nabo ne bikoma. Olwaleero siniya 6 oyinza okulooza nti ekuyisaawo, kituufu mu tteeka ly'eggwanga siniya 6 kati oli ebintu naye tomanyi kigenda kubaawo ntya. Kale mbakubiriza, tebeera enkomendo, temulowooza kikiwe. Good fun. When it comes to entertainment, DSTV's number one. Is everybody ready to go, go, go? We've got the zaniest characters to transport you away. The party is cracking, so why not come play? You're gonna love it. We've got so many channels and a ton of new shows, like Disney and Nickelodeon, where anything goes. So live it up with DSTV. We bring the fun. You know we're number one. Where does it come from? That thing,
that makes us Ugandan. Some say it's in our history, in our culture, and in our hearts, in our warm smiles and vast miles of coffee. It's in our inherent pursuit to always be better, to never stop growing and glowing. We are a nation of sweat and skills, a nation of ideas and inventions. But what truly makes us Ugandan is our quest to invest in agribusiness, manufacturing, tourism, infrastructure, health, and education to improve the quality of life of Ugandans. That's what makes us Uganda Development Bank. We can do better. Uganda Development Bank, inspiring development. Eno, yes, Salam TV.